Olubereberye essula ya 23. Okufa n'okuziikibwa kwa Saala. Saala yawangala emyaka 127 n'afiira mu Kiriyasuwalaba ye Kebbulooni mu nsi ya Kanani. Ibulayimu n'amukungubagira era n'amukabira amaziga. Ibulayimu n'ava wali omulambo n'agenda eri abaana ba Keesi n'abagamba nti, nze ndi mugenyi era mutambuze mu nsi yammwe. Munguze ekifo eky'okuziikangamu abafu bange kibe obutaka bwange mu nsi yammwe. Abaana ba Keesi ne baddamu Ibulayimu ne bamugamba nti, Mukama waffe tuwulire, ggwe oli mukungu mukulu mu ffe, ziika omulambo gwo mu ntaana yaffe gy'oneerobozamu zonna. Tewali mu ffe agenda okukuuma entaana ye wadde okukuziyiza okuziikamu omufu wo. Ibulayimu n'asituka n'avunnamira abaana ba Keesi bannannyini nsi eyo. N'ayogera nabo n'abagamba nti, nga bwe munzikirizza okuziika omufu wange, munneegayiririre Efulooni omwana wa Zokali anguze empuku ye eri e Makupeera ekomererayo mu lusuku lwe, omuwendo gwayo omujjuvu nga mulaba ebeere obutaka bwange obw'okuziikangamu. Awo Efulooni yali atudde wamu n'abaana ba Keesi mu kifo ekikuŋŋaanirwamu mu mulyango gw'ekibuga, n'addamu Ibulayimu ng'abalala bonna bawulira nti, nedda mukama wange, ompulire, olusuku n'empuku erulimu ngikuwadde ng'abantu bonna balaba, ziikamu omufu wo. Ibulayimu n'avuunama mu maaso ga bannannyini nsi eyo. N'agamba Efulooni abantu ab'omu nsi eyo nga bamuwulira nti, nkwegayiridde wulira kye ŋŋamba. Olusuku lwonna kkiriza ndugule omuwendo gwalwo omujjuvu nziikemu omufu wange. Efulooni n'addamu Ibulayimu ng'amugamba nti, mukama wange ompulire, akasuku akagula essekere eza ffeeza 4 katono nnyo gye ndi. Katwale butwazi oziikemu omufu wo. Omuwendo gwako essekere eza ffeeza 4 kintu kyerinze naawe. Kale ziika omulambo gwo. Ibulayimu n'akkiriza omuwendo Efulooni gwe yamugamba. Ibulayimu n'atoola effeeza 4 ng'ez'omuwendo ez'obuguzi bwe ziri n'azimuwa. Awo olusuku lwa Efulooni olwali mu Makupeera etunuulira Mamule, olusuku n'empuku eyalimu, n'emiti gyonna egyali mu lusuku egyali mu nsalo yaalwo lwonna okwetooloola, byanywezebwa eri Ibulayimu okuba obutaka bwe mu maaso g'abaana ba Keesi, mu maaso ga bonna abaayingira mu mulyango gw'ekibuga kye. Oluvannyuma lw'ebyo, Ibulayimu n'aziika Saala mukazi we mu mpuku ey'omu lusuku olwa Makupeera etunuulira Mamule ye Kebbulooni mu nsi y'e Kanani. N'olusuku n'empuku erulimu ne binywezebwa abaana ba Keesi eri Ibulayimu okuba obutaka bwe, okuba ekifo eky'okuziikangamu.